Katino ye omukulu jeno Museveni obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo oluvannyuma ate olwa ddiiru ze yakutudde n'omukulu Putin ow'eggwanga erya Russia ekyalese abamerica ng'obusungu bubeeyongedde era mu mbeera eyo okusinziira ku lupapula olumanyiddwa nga ono bwino ebizuuse biraga nti wandibaawo olukwe ate moto olukuba convoy y'omukulu jeno Museveni Progen Media kadde kaba kamawulire okujjukizaamu Kato Accra ate Moto Constructions Uganda Limited jetanire mu bintu byonna ebyokuzimba ate kwotadde ne Sheikh amanyiddwa nga Mukisa Karim ajja kuba akuyamba ku nsonga zonna eziba zitabuse naye nga mu mbeera eyo nkujjukiza okusubscribinga gwe omupya oleme kubanga osubwa mawulire getu sayo buli sawa nakalala osobola okuba ku wansawo nobanga ogula ze super thanks ate matuno banga naffe otuwagira kusobola okusigala nga ate tukya kuweereza naye nga ebyomukulu tibwabulwa byasiba byebikutuka olw'ensonga nti yagenze nalagira ddala ensi nti ye asaidinga n'omukulu Putin ekitasanyusiza bantu naddala abali mu Bulaaya mu nsi eza NATO ezezamawanga amagate omuli France omuli zi Germany naye nga ensi esingira ddala obukulu America so bino byonna yazze abikola naye nga naye amanyi ekituufu ekigenda ovaamu era nga mu mutima akirabika abadde agamba nti wataba Putin kunnyamba ate moto ensi yonna egenda kunviiramu ddala wemba nasaze ddiiro n'enzija saidi zeno Russia era mu mbeera ey'okusinziira ku lupapula olwa ono bwino kigambibwa okuba nti intelligence bo gye bafunye ate waliwo olukwe olukuba convoy ye oba olugiteekako embeera security wise tulinze tulabe ekinaddirira omanyi ffe tukuwa updates oli ku Progen Media tewerabira osubscribinga Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana kusimenzize za bulichika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Accra Construction Services Limited, Zimba, Uganda.